Yagenze okuveeno ngagenda waka. Akabenje kano kabadde ku luguudo lwa Najjana Nkumbi Busabaala nga bakola oluguudo waliwo pipe z'amazzi ezasaliddwa. Kale nga ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mazzi babadde bali mu kutereeza ebyo ebyayonooneddwa ng'ekimotoka kyabwe ekibaddeko pipe z'amazzi kisimbye ku mabbali w'ekkubo. Omuvuzi wa boda boda Musinguzi Charles atemera mu gy'obukulu 23 n'ayingira ekimu ku bimotoka by'amazzi ebibaddeko pipe ne zimufumita mu kifuba bw'atyo n'afiirawo. Omugenzi adava ku mirimo gye ng'adda waka ng'atambula mu kkubo n'asanga emmotoka ng'etikkula bipayipu. Bwe yadde ayitawo bw'ati bano babadde basitula bipayipu ne bakimukoonyesa. Era ono omuvubuka wadde omuvubuka wadde emyaka 23 alese omukazi n'olubuto lwa myezi 2. Okufa kwa Musinguzi abatuuze bakutadde ku bakozi b'ekitongole ky'amazzi okukola mu matumbi g'obudde emirimu beﬁtting. Bagambye lwakiri banditaddewo obubonero obulaga nti waliwo emirimu egigenda mu maaso mu kiseera ekyo. Bali abuzibu naye obuzibu bwabadde bano abaawoota bye bakola si bye baleese ensobi. Bagenda bagyamu payipu zaabwe ezaagunda ez'amazzi ali bataddewo nkola ki? Nale bagadinga nti neno waliwo tuli nkola ki tuli mukola. Tiyalabye emmotoka eyo ng'eri mu kutikkako payipu z'amazzi. Omwana atomera emmotoka eyo n'afa. Wabula ne bakukulumira ekitongole ky'amazzi olw'okuwaayo obusente obutono obw'okuwerekera omugenzi. Tulinamu okwemulugunya ku bawoota. Sente ze batuwadde zigenze okutukwasisaako okutwala munnaffe waka. Sente zimala. Ssentebe wa boda boda mu divisioni y'e Masajja yennyamidde ku ngeri munnaabwe gy'afuddemu era aliko okulabula kwakoze eri abavuzi ba boda boda. Naye abakulembeze abakola ekkubo aba kampuni ya woota mutuyambe. Bwe wabeerawo nga waliwo embeera ey'okukola ekiro era muteekewo sayini eraga nti waliwo ekigenda mu ki mu maaso. Ssentebe w'ekyalo kyandikutamadda Sebadduka Beeka asabye abantu bonna abakozesa oluguudo luno okubeera abeegendereza naddala abazadde abatwala abaana ku masomero. So njagala okukubiriza abakontrakita abali ku luguudo babeere nga bateekawo obupande buli mmotoka zaabwe ziba zikola kati omuntu agenda okuva eri ng'alengererawo nti waliwo emirimu egigenda mu maaso balimefuna obwe naye nga tutegeezeddwako nti awo omulenzi yafunidde akisidenti tewabaddewo kiraga nti waliwo mmotoka ya kontrakita egenda mu maaso n'okukola emirimu. Njagala n'okusaba abakontrakita batutereemu hamu emmotoka zino zireme kubeera nga zidduka sipiidi ey'amaanyi. Oluvannyuma omulambo gujjiddwawo ne gutwalibwa nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.